Mochiro tutuseko kubyalo okuli mitondo A ne mitondo B ebiri mu ggombolola yeekaliisiza olulonga eno abantu abatannamanyika. Gye buvuddeko baasuulayo ebibaluwa bikiro kitwala omunaku nga bitiisatiisa okulumba ekyalo okuttaka abantu. Embeera eno yaviiriddeko bassentebe b'ebyalo bino okuli Sharifu Luwaga ne Kagoro Jamiru okukolawo ebibiina by'abantu ab'amaanyi era ne beekolamu ebibinja okukuuma ebyalo byabwe. Bano basangiddwa nga bakutte emigo, ejjambiya, tooki n'ebirala bye bakozesa okutambula ekiro nga balawuna ebyalo byombi okuli n'okutuukako mu maka g'abantu ne babakonkona okakasa nti mwe bali era bali bulungi. Abantu bali tuzze kumanya oba olina obuzibu bwonna era twagala obeere mugumbu ebweru gye tuli tukuuma. Bano bayita mu bukubo obw'ebbalibbali kw'ossa mu nsuku n'ennimiro so nga abamu bagwa kava okulimisa ab'ebijjambiya. Abamu ku batuuze be twogeddeko nabo balaze essanyu olw'obukuumi buno. Obwerereke budde bungi gwe nga bungi nga twebaka nga situwebaka ebaja mu mutima mulungi nti obulimu gwe bakola ogusinga mulungi. Mbeebaza omulimu guno omulungi ennyo gwe mutukoledde kuba mbutuufu tuba tulina n'obweraliikirivu bungi nnyo. Mbuuza ani akonkona ono nanga nti nze obujjajjamiru. Twatiira ddala abamu nga ne mu nnyumba tudduseemu naye kati twakomyewo. Tujja kwebaka era engeri gye tubalabye. Bo abali ku mulimu gw'okukuuma nga bakulembeddwa mu bassentebe b'ebyalo bino nabo boogedde ekyabawaliriza okwewaayo okukuuma ebyalo byabwe. Nti bagenda kujja kutulumba kuliko emitwe kw'emi gye beetaaga kuno ku kitundu kyaffe. Mu kiseera ekyo ne tusalawo okukunga abatuuze oluvannyuma lw'okulaba obuzibu obugenze bubaawo ku ttemu lino erikyase kitundu. Twasalawo ne tukola olukiiko olwa village council ne tuyisa ekiteeso eky'okutondawo obukiiko bw'abamayumba 10. Muganda wange embeera eriwo mu biseera bino ogimanyi ya bijjambiya kwekusalawo twekuume kaffe abalinamu embavu. Ekyasinga okutusitula y'enkiko yatukubeyo ekibaluwa ekyatuwandiikibwa nga beetaaga emitwe 10. Embeera yonna gy'eri ne tusalawo ngaffe ab'ekitundu kino mitondo tulabe nga tugezaako okutereeza embeera eno eriwo. Tukikola n'obumalirivu n'okuba nga twewaayo kubaka. Ekyakaliriza okuvaayo batemu batusoso tusiza nga tweraliikiridde. Mu ekyo minisita w'ebibiina by'obwegassi Hajji Haruna Kiwune Kasolo asisinkanye abawagizi ba NRM mu disitulikiti ye Kyotera n'abamu ku b'ebyokwerinda okutema empenda okutaasa abantu ku ttemu ly'ebijjambiya. Mu nsisinkano eyabadde mu ziriddamu gardens ensambya Kyotera Hajji Kasolo yeeweredde abeenyigira mu ttemu lino nti essaawa yonna baakukwatibwa. Bano abatambula n'obujjambiya nga batiisatiisa abantu baffe saabano wanja ali mulinde mu wiiki 2 mujja kulaba. Sisinkano eno yeetabyeko n'omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga za Greater Masaka Justin Namere naye agumiza bannakyotera ku nsonga z'ebijjambiya nti ababikola bajja kulinnyibwa ku nfeete essaawa yonna. Beetuuma ebinyanya naye mbagumya era mbajjukiza nti omuntu akulembera Uganda bamuyita Ssaabalwanyi General Yoweri Kaguta Museveni. Ebyo bibeereddewo nga n'abatuuze b'egganda beeraliikirivu olw'ebipapula ebyasuuliddwa abantu abatannategeereka nga bibalaalika nga bwe bagenda okubatema. Twogeddeko n'abantu abatutegeezezza nga bwe baali mu bweraliikirivu kubanga ne Masaka baasooka kubasuulira bibaluwa. Tufunye entiisa y'amaanyi nnyo bwe tutegedde nti batusuulidde ebibaluwa ku kitundu kyaffe Eganda. Bwe tuzudde nga tufunye ebipapula ebijja bisuulibwa mu bitundu ebirala ate newa neganda ewaffe bituusa tweraliikira. N'olw'ensonga twagala okukubiriza abatuuze baffe mwenna okwekuuma. Amyuka omwogezi wa poliisi mu kampala nemiriraano Luko Yesigire ku lukomo lw'essimu asabye abantu okubeera abeegendereza ennyo. Tukuutira abantu okubeera abeegendereza okuloopa ebintu byonna ebitali bya bulijjo. Muli owa John Bosco ne abatuusa abo yakusakidde eggulu erino ku lwabukedde TV.